babonereza. So I want to tell you, my brother and sister, in this journey jemuli kulaba, wali ebintu byokola ng'oli mulokole, ne weemulugunya eri Katonda, n'okola ebintu ebitawesa Katonda ekitiibwa. Naye njagala nkubuulire, Katonda yagamba nti I'm going to pardon them, naye ngenda kubabonereza. Okubasonyiwa ngenda kubabonereza, naye ngenda kubabonereza abantu abo bembuulidde, benkulembedde n'empagi ey'omuliro, n'ekire ne mbakulembera emisana n'ekiro, ne mbawa emmere ey'obwereere. Wali tewali bino ebyakaveera. Nga bwe mwawulira nti Seera agamba nti buli omu alina okufuluma ekibuga n'akaveera. Wali emmere yaggwangawo, Mukama yabalagira emmere kasita eva manduka esiteggwa mulye gye musobola. Tewali byakuteeka mu nsawo, era baateekanga mu nsawo ndowooza baasagamu nga misota byavundanga byakola ki? Baalyanga emmere ya bwereere, baakolanga biki byonna. Naye Mukama n'agamba bano abantu, even if I have told them 1,000 times, balabye ekitiibwa kyange, I'm going to punish them. Era bonna bonna bagenda kufiira mu ddungu, tewali n'omu agenda okuyingira. Okuggyako abaana baabwe, naye from 20 years and above, bonna bonna yabazikiriza. Amiina. From 20 years, kubanga Katonda baamunyooma, byonna bye yabagamba ne bamujembera ne beemulugunya. Katonda tayagala abantu beemulugunya, ayagala abantu basiime. Naye how many times do we thank the Lord? Mukama wadde nsirina byonna, naye nkwebaza kubanga onjagala, kubanga ondeseewo, kubanga naabo Mukama abafudde nabo tebandiyagadde, tebeeyagaliza. Singa obadde obuuza omulambo nti gwafudde era obadde oyagala okufa, ayinza okuddamu nti nedda nange mbadde sibyagala, naye binsuseeko bwe bityo. Naye tetwebaza Mukama. We are never grateful at all. Some of you have studied, abantu balina degree, abantu balina ki, naye tebeebaza Mukama. Baba beemulugunya. Abamu bagamba singa nasoma, olaba ogenda osanga abagagga be tulina abasinga obungi by the most of the business community, tycoons and millionaires tebalina badde tebasoma. Naye agamba why singa kale nasoma. Naye ng'ate is employing around 20 doctors ng'abasasula. Ate is determining their fate. The politicians whom you are seeing about just one senior 6. There are times where ruling the economy, but determining a government on research why Uganda virus issue, but Jamu million Kumi Fettuale Atam. They decide, they make decision. Why not? Nega Tebasu, neighbor come a wall, you never get a parliament to Mugobe, Nahamu Jamu Navamu. So why can't we be grateful? Name Kama Yamagamba, this verse is one of the doctor who was very spirit to marry the one and not to took a cook, to Rabe, a Chaba took a cook, and then to marry the Nega to not take a Gamba. Obujemu. People saw God's provision. People were moving. Then they were Ghana. Ne bakola ebintu ebitasaana mu maaso ga Katonda. Ate ne basalamu ne bajema nti kakati ffe tulina okukola ki? Katonda yatujja mu Misiri, naye ffe tulina okulonda omukulembeze ataakole ki? Atuzeeyo. Amiina. N'olwekyo Mukama n'agamba bano abantu, you have been in salvation for 20 years. For how many years? You are still rebellious to God. You are still rebellious to His principles. You still don't fear God. God is going to punish you. Say it. So, these people never feared God. I don't need to argue. Okucha Mukama, Bible gamata magezi megasokera. To fear God means to hate evil. To fear God means to love your neighbor as you love yourself. Kati musajja oyo ongamba nti etakatama nje liri nenga netaka lya gabana ne batunze mu bubbi nze sifunanga ku kitu kya mze sinaba kujja kuwadde n'enusu era ndabagamba ku basozi era nawo ne bagamba basikira nti oyo musiru. Amiina. Naye nzikiriza Mukama nange ajja kumpa ekisa. Amiina. So but let me trust the Lord, because the Bible says that the days of the evil one are what? Are numbered. So sometimes ebikolimu n'okulemererwa tubyereetera because we don't want to trust God and believe. Nebwankubadde nga sirina kyakulya. Walakayimba kama nasinzanga Mukama nga bangobye ku mulimu nasinzanga nga sirina kyakulya simanyi nga ndi mulwadde nga Mukama bw'otanzijukira twali byensinza Mukama nga nasuze enjala bangobye mu nyumba nasinza Mukama na minagana. Amiina.
Nolwekyo Mukama atuwe ekisa tubeere bagumiikiriza ate tuyige okugondera eddoboozi lye kubanga neera watujje si weewala si wabi neera Mukama alina ebintu ebirungi byakoledde obulamu bwo kubanga level yonna gy'olaba ne baminisiters bano abali kubba ettaka balina ebintu bingi. They are not happy. Let us learn to appreciate God. People have all sorts of things here in this world. There is nothing that can satisfy you. Okujjako ekisa kya Mukama kibamalenga. People have sought a solution. Nze wakiki ekyomusajja wa Gunni ngenda mutwala. You look at the singer Bridget Babirye. She was performing well in ministry. Yagenda n'atwala omusajja wa sister we. Basuse n'ekisanja kyonna mu parliament tabaddeemu agenza America akoze biki ibe n'ekisanja tewali nekyakoledde abantu. Ne kakati simanyi ba mu ministry ayinza okugenda n'agatawo. Ate ennyimba ze zonna tulo ofumbe Maria bonna bwogenda mu Uganda yonna ogisanga era baba baagala akayimba kazama amaanyi bateekako Babirye naye aliwa kama mutaasa alimogenda mugenda. So let us read that one as we finish 14 tulabe ebyatuuka then tusabe era tusabe Mukama atuwe ekisa tusobole okugondera eddoboozi lye. Verses 8. If the Lord lights in us, then he will bring us into this land and give it to us. Komaawo kasooka tukogereko Kalebu yagamba nti Mukama w'anansanyukira era ajja kumpa, he is going to bring that land. He's going to bring me that and I'm going to take it. Ne bwankubadde nga nzize nga sirina kyennina, ne bwankubadde nga banjerengedde, ne bwankubadde nga banvumiridde, naye Mukama ye bw'anantunuulira and God is lighting me, ettaka eryo mu linnya lyesu nja kukola ki? Nja kulifuna. It's not all about what people say, but it's all about what God has seen in me. Mukama alabye obwesigwa bwange, alabye awulidde okusaba kwange, alabye okumalira kwange. Si nsonga oba akalulu kankubye, kubanga akalulu kyangu nnyo buli omu nebakubika tetuwagala agende. Naye wagambye nti Mukama wanakola ki again? If the Lord lights in us, then he will bring us into this land and give it to us, a land which flows with milk and honey. Only do not rebel against the Lord, nor fear the people of the land, for they are our bread. Their protection has departed from them, and the Lord is with us. Do not fear them. And all the congregation said to stone them with stones. Now the glory of the Lord appeared in the tabernacle of meeting before all the children of Israel. Then the Lord said to Moses, how long will those people reject me? And how long will they not believe me? With all the signs which I have performed among them, I will strike them with the pestilence and disinherit them, and I will make of you a nation greater and mightier than they. And Moses said to the Lord, then the Egyptians will hear it, for by your might you brought these people up from among them, and they will tell it to the inhabitants of this land. They have heard that you, Lord, are among these people, that you, Lord, are seen face to face, and your cloud stands above them, and you go before them in a pillar of cloud by day, and in a pillar of fire by night. Now, if you kill these people as one man, then the nations which have heard of your fame will speak, saying, because the Lord was not able to bring these people to the land which he sought to give them, therefore he killed them in the wilderness. Abantu bano bonna abatta abantu bajja kulaba kubi, bajja kulaba nga Katonda olemereddwa. Naye nga Katonda waffe talemereddwa, wabula olw'obujeemu n'obusungu Mukama bw'alina. Olw'okutugamba kye tulina okukola, ate ne tusalawo ate, naye bafunye kamanda alina okubazaayo ate. Owulidde? Genda mu maaso. And now I pray, let the people of my Lord be great, just as you have spoken, saying, the Lord is long-suffering and abundant in mercy, forgiving iniquity and transgression. But he by no means clears the guilty, visiting the iniquity of the fathers on the children to the third and fourth generation. Pardon the iniquity of these people, I pray, according to the greatness of your mercy, just as you have forgiven these people, from Egypt even until now. Then the Lord said, I have pardoned according to your word. But truly, as I live, all the earth shall be filled with the glory of the Lord. Because all these men who have seen my glory and the signs which I did in Egypt and in the wilderness, and have put me to the test now, these 10 times, and have not heeded my voice.
they certainly shall not see the land of which I swore to their fathers, nor shall any of those who rejected me see it. Amina. Mukiraba kintu ekyo. Kiringa nga banga bamadde muwulira abakulembeze nga boogera bino ebya COVID ministry of health. Bagambye kituufu COVID ojja kuwona COVID, you can get healed. Naye egenda kukolako ife eyinza ogenda neyonoona ekibumba kyo. Tojja kusigala original. Tojja kusigala original nga webadde. In other words, erina akantu kenaakukolako kenaakukosako. You are not going to remain the strong man. Oba obadde odduka 10 ejja kusalodde mu 7. Are we together? There is something. So Mukama yagamba awo ne wankubadde. So when we are living in this life, netukola ebintu ebitaweeresa Mukama ekitiibwa bituza amabega. It brings us the punishment. Bituleetera ate okulemererwa okulala, which wouldn't have been the case. So agamba ne wankubadde bano abantu Musa onkaabidde ngenda kubasonyiwa naye ddala all these generations bonna abanyoomye emirundi 10 tebagenda kuyingira naye abaana baabwe. This year, people who are less than 20 years, bo bajja kulaba ekitiibwa kyange. Amen. So no get Uganda. When we are taking this word of God, let us take it seriously. Let us say no, God is God. It doesn't matter whether batulabe bate batulaba. It doesn't matter whether musumba tambula bulungi batatambula bulungi. For us, let us follow the God and let us do what pleases. Let us be katufube nnyo okulaba nga tufuna okuganja okuva eri Katonda, okusinga okuganja okuva eri abantu abamanyi okulimba neyewoomya nayagala bamwagale nayagala bakoze ffe tufube nnyo ne bankubadde Caleb said, if the Lord delights in us, He is going to give us that land. Verses 24. But my servant Caleb, because Caleb, yet omwoyo gwe gwanjawulo ne bakubadde abantu bano 11 people are against him. Naye kubanga yaddo awulidde eddoboozi lyange ye ampulidde, he's going to inherit. But my servant, because he has a different spirit, ye takkiriza nti mu ekitanda kifo kibi. Ne bakubadde abantu bonna bagambye abantu bwe bafiira naye yagamba nedda omwami ono endowooza ye. So when we are in church, let us try to make sure that we align our thoughts to God's will. It doesn't matter whether the whole church is against you, but what is the Lord speaking to you? Naye omukulu wange Caleb, ye kubanga omwoyo gwe gwanjawulo mulabamu omulamwa. Finish, brother. Now the Amalekites and the Canaanites dwell in the valley. Tomorrow turn and move out into the wilderness by the way of the Red Sea. And the Lord spoke to Moses and Aaron, saying, how long shall I bear with this evil congregation who complain against me? I've heard the complaints which the children of Israel make against me. Say to them as I live, says the Lord, just as you have spoken in my hearing, so I'll do to you. The carcasses of you who have complained against me shall follow in this wilderness. All of you who were numbered according to your entire number, from 20 years old and above, except for Caleb the son of Jephunneh and Joshua the son of Nun. You shall by no means enter the land which I swore I would make you dwell in. But your little ones, whom you said would be victims, I will bring in, and they shall know the land which you have despised. But as for you, your carcasses shall follow in this wilderness, and your sons shall be shepherds in the wilderness 40 years, and bear the brunt of your infidelity, until your carcasses are consumed in the wilderness. According to the number of days in which you spied out the land, 40 days. For each day you shall bear your guilt 1 year, namely 40 years, and you shall know my rejection. Amen. Olubachai ennaku ze mwabalanga we are visiting Canaan the 40 days nga mulaba ebyaliyo era the 40 days era zengenda okubaweza ebikolimo ebyo ate buli omu yanjembera kuva ku myaka 2 n'okweyongera yenna tagenda kufumba kukamu tagenda kugamba ku mataako n'omubisi gw'enjuki tagenda kukolako sabe Mukama akole ki atusaasire.